yagayo akusakira agebya bufuzi mugasasi ne teknolojia nange joanika mbabazi agafa ku mutu wa bulijjo nange madilake agava mu koti nange eka kronal nga bwe gali nange joan kafat agazu agafa mu palamenti nange kisache john amawulire agebya bufuzi agedini agebya mizanyo wona mu malingiriro tuli sawa bini eza kaundi we tugenda ko mugavudde ebwerwe gwanga omukulembeze wa America Barack Obama alabudde abantu jubona okukyusa mu ndowooza zaabwe awatali ekyo America ebalinnya kagere kagere bino Obama okubyogera abadde akyadde ko mu kifo awatirwa abantu gye buvuddeko mu bitundu ebye Orlando ebisingawo katubifune mbujuvu nga wakaite naku nya abavuzi b'empanka abawerera ddala na mu mwenda batibwa ate atano mu basatu ne balumizibwa omutu Jomar Martin agambibwa okuba owakabinja ka Islamic State olwaleero pulezidenti wa America Barack Obama abitaddemu engatto n'agenda ku bbala ya Pulse mu bitundu bya Orlando mu ssaza lye Florida ettemu lino we lyakolebwa mu kwogerako eri abantu Obama asaasidde nnyo ab'enganda z'abagenzi era n'akakasanga bw'agenda okufufugaza abatujju bano okulaba nga America esigala mu mirembe ye mukyala w'omugenzi Martin Nur Salman ali mu bukuumi obungi oluvannyuma lw'amawulire okufuluma ku Monday nga galaga nti yali ayina kyamanyi ku bikolwa bya bbaawe eby'ekitujju wabula n'atategeeza ku byakwerinda mu ssaza lino mu kwewoza akagamba nti yali atya nnyo bbaawe olw'obukambwe obungi bwe yalina ng'era yali alowooza nti asaaga Sadiq Martin nga ye taata w'omutujju avunaana abakulira ebyokwerinda ku bbaala ya Pulse okwesuulirayo gwa nnaggamba nga bakola omulimu gwabwe kuba omuntu azze okucakala ayingiza atya emmundu mu bbaala abantu ab'enjawulo bakyagenda mu maaso okweyiwa ku kifo kino nga buli kiro emisubba wagikumibwa nga akabonero akalaga okunyolwa nga n'amawanga agamu omuli Bungereza tegalutumidde mwana okwetaba mu kukungubaga kuno ku Lwa Kingdom TV na Saka Joeria amalindirire This is Kingdom TV.